Natati tusinkanye omugole wa fafuse nsongo nakolwalero njagalabe ko bugambo ubiri busatu atamulabe kigenda maso mukidala mama sanso kolaba kale mkuwalo nange sanso kusana amanya manya namboze stela wonyumide bot sinaba kyango yambadde bana esimanyi kwenda nera likiranga nkola ko tanna jana yaze mudachiga ntononga nacho sedde omwami yani omwami bamita suruta Richard soko tune wali soko mkube abantu mu maso bugambo bwo mugamba Banangi, mwami wangu omulungi, Suta Richard, webale byonna, webale kunjagala, webale byonna byonkoledde, wansuubiza nti ojja kunnyanjula naye okituukiriza olunaku olwaleero, webale butangibwa, webale butanswaza, ofudde omukyalo ow'ekitiibwa, webale nnyo webalire ddala. Sinkana mutye ne Richard. Bana Richard yoyo tumalinganye ebbanga kuva buto nga ndaba wanje ngakwepikira era okutuusa mukama we yamutuusa ku buwanguzi nanne wangulira bugambo kyobwakusikiriza n'ogamba kange nine Richard yo n'oba ne wali omulaba nali mulaba musajja wampisa mukakkamu akwata mpola mu butuufu atusobola butagenda naye kakati ngejakwanjudde ogenda kwongerako ki mukwano gw'ogamba bannaye ŋŋenda mwagala bitole simanyi era waaba ayina banyumizaako ajambaga wane mukazi wange omukwano gwandaga simanyina kumanya naye nga nja mwagala ŋŋenda mukolera buli kimu ŋŋenda muzaalira abalongo bagenda kuzaalira abalongo weenyweze omukyala kw'omwanjudde ogenda sookera mugomesi bannaye ŋŋenda sookera mugomesi ya kala ya green lwaki Green oyo mwami amwagala nnyo. Kyoga kwegamba kyayagala kyokola. Kyayagala kyenkola. Sooka weebaze ku bantu abakubeereddewo ku mukolo ogwo. Bannaye bangi abamuŋŋenda nakubeerabira. Naye ng'asookera ddala okwebaza daddy wange abaddewo nnyo. Senga wange, koze ky'amaanyi, mama wange. Mikwano gyaffe mwenna mwenna ba mabbuula bambi abaddewo bannyambye nnyo ab'akakiiko bonna bategese omukolo gwange gugenda kuba gwa kitiibwa. First time yo ogenda kukola ki mu kiddaala okulaba ku Richard? Banna ngenda mukuba oluusu. Bajja kukkiriza. Bajja kutya. Kawoye naye najja kukekankana. Kankuveeko.